Omwami wo na wala mukona omwami leto mchala wana kumala ka college au mulem it's a nice place to be honeymoon birthday parties surprise anyone na omwami leta omchala mu mulem munyumire lero no benyida they are sexually dormant so I really wonder why they are here but you will know. Active because sex demanding a chin to each colour. Sorry about gamba. When you're stressed by gamba, go have sex. Wewe kai na Kenya akasala bweka. Febi wala tabitulide. Kale akenyi ko kali. Wewe bale tuchaka. Sanyo bela na mwerero. Ekisinzo bande sawa. Mugambe muli sexually dormant like you always say that. Yeah. Obado changa ba Julius Nti. It's not being chemukutembera active mu buliri. Nedda kitegeeza ki? Kubera sexually dormant. Kubera sexually dormant. Nagambye kati bano kabateke ku buliri. I prove obaddala kituufu tewakola. Tomenyeka tufulume mukebe. Omwamwe bafumwe nalumwe. Ojja tusiikirira. Wende waliwo ali mu parliament. Wende ali ku flo. Nenamweyu ngaka mu kitundu ekyo. Technical report. By the way, this is a love show. We talk about love. Mwino mkwano. Hanyo. Kakati. Bobo yagala ekigambo ekiyitibwa love. Le. Love. That four letter word. Mwakafu fogenda kuwanga tu. Mwotajijia kufogenda jijawa. Mwajimbu ule love chechi. Tu ino original. Umanyika ni mugeza ni mudi duplicating a love. Mwinti mchabi kola ngawe vya ina kole. Bina kubalitia. Tu ina love die ya fe. Eriwa. Umanyiki no sanga kati umusajia nga miaka na mweta anu ngatame ketanga kagere. Kwevaliba kukwa. Kwa ketanga kagere. Gozo labi. Ekimatu ky'ekigero okimanyi baali bakikulumyemu ko bwe yali omusajja n'omulira ng'akirya atikugunanga emmese eyo yeraavu gye twogerako abantu gye mwasu
Forget a simuteke rite inavuga bakati chino soko beyo na na leshindo chizinga munundi gumu love chitegeza sex yes really love chitegeza sex omuntu yenena ne mwaba kwagalanga kutena kusitwa na furaka ku mwezi ngatachi kambuga babe byawe taka stavela ngo pasente kanena kuno babuiche mu mama nyabo Kakati boywe si kali kankubuye basese bote bagenda kweyunira ba bobango roza anti love the saint nsobola kupera na akakadde kange nenka ozikono na akakoze soboli obo mulala nenka muola nsobola kubagwe mchalaye nenku wayo mtu akoze semu atacho chisoboka kitegeza saint is distancing enyo teli love feeling what is love definition is what I want to know love is the feeling you feel when you are about to feel the feeling you never felt it before that feeling you feel when you are about to feel the feeling you never felt waliwo okuwulira kw'owulira nga tokuwulira nga ko ekintu kajokola kyekira zala ventufu ngoje kofe embuze ezo ziraba embuze solo okutambula omutala ng'ennyindo eribweri nga kalosa kajinda wayo kata kati omuntu bwatekedde okubeera yesomolo kyabakyala abali mu byaleeri beba kyawunya kali akalowa kalikino omuntu mu bufumbo yani maze banga kinga tavinze sex mu bufumbo bwe How often we need to have sex more fumbo? Like ngamubera wamu. Yes, kali bafumbo. Banga lyo ino kumalanga tufuna tokola sexy zenna kwenyo besa tumchala za malanga ali mpidiyo. Edisikade zona nyino kutekwa. Every now and then. Ali chiri ko budde. Wenzirira bolaba nyingi de kisenge ngoberera. Kisenge cha fecha. Abana bali. Abana bali bali. Oluyingira mwe. By the way. Omukazi ngoma nyesa wa bao za nda. Empalo bamu yachi. Ntinze bwentu kana nyingire ekisenge kyentegeza kicho nawo jango bongo bumazo tuninga kakati okitegeera ate wino teka wembelera anti nibu lwaki nkusanga wesabise mu jini olabe simu okusanga nga computer wa laptop yonna otuke sera nola nga yeta za ku refreshinga ka refresh up ye sex mu bulambo omuntu bovokola Oda awakango na stress wa jam. Oruluka bwati ku mulyango gwe nyumba okujja mu biri basoke bakuwe. Yes. Ebiri bisoke binabukemu kati obera bakuwe ku chokulya olye. Obo kyaloza ku bwomi bwe mmere eno gye bakuwadde. Nofuna obulala. Nofuna obulala kati ate nabo oyina yo kudda mu refreshing gye mu mmere. Kuba tagera kuloza mmere yo bwaba agenda. Oyina mu refreshing agenda mu erere nga mayika tingira kusamu bipya. Bwebito, buli lwa mufuna ngo bazenda chikanga 10 atomulabo. Manya ina cha road nzemu. Love mwaje onona. Omukaza sababu ya different ngo mwe baseko ku mali miaka ngesa twena. Aba cha ina. Gwe sima ina chenna kolira. O ebirungu wabye yera mwenye ongezi. Unebo bo mazenda mukazi we miaka 10. Olwalero sobolo zula ye chipia.
Yeah. Oba nayo kuzula mu ekipya. Kasa muba free buli omweri munne. Okay, so we need to be. Lwacho loza ntino chikadi. Atende ekipya ne wekitabawo kasitale mmera waliwe wamufunira. Chogamba kakukuze. Toli anga kuchipusi mbula mubo. Bobo gendo ziria. Omera togenda kumera kubanga waziri yako da. Anti ziwa mazanja. Anti kuno zino. Endia diyo gendo ziri ya muye gendo kuziwa message nja unenga bonabu monde busi. Echo kubi. Mwige mintu ndio msajja wange. Anyumirwa kino. Ero chimutekere tekere. Topiki ya fifa tugendo genda. Muli mwa msajja nga ye tayagala kawerete. Eh, ayagala kuita mulusaga. Wali wabasajja bagamba tiliyo men. Eh. A hunt from deep jungles. Yes, yes, true. Ngagira mushibira chikwa. Ayagala kusikuwa kuza. Joyo, musoko muleke zisa. Yes. Musoko ejire kenge. Sakatira. Wanga ayagala ejyo ayagala. Mbele nga sefa. Zika. Ebu tepa koyecha ayagala. Ya obuyonjo solo kubera omuyo. Ezili ko nyinji. Ekisoka cho ino okumanya. Bwemuwa mwefuna na omuntu wo mwalagana chi teyangamba muno baby njagala anti ayi sobi kusanga katukuyambe ngozi se tuzimbera atakugamba tino wa ibino bisibyanga nawo melwa katukuyambe abantu bayambe ko abalabi tuzimbera la ngamwakefu na mwemu yale mnange mutegera ngamwakefu na mwemu waluwe olusoka ulubayita jakaka bad awo wozulira munno akawo era wakugambira naye mkwana enkwa weno njiyose naye babbe enkwa baziyo banna unamanyi kati gwe kati gwe unabero kumbuza ati okutuba kuyonka unabo buzize enkwa enkwa weno lwabanji yonse ngamutegera naye yongero disaving ngambuli vanyuma lwa wiki obanna kusatu ndi a munange kale cha namukake wabadde wazisemuko Mwebu ulide, chukolo bubi, asajabe naku zeno, walawe chita mnyumide, na nyumia, ageya. Na wakazi, we mkyo, ademu wakazi mwino mse, kasa mkutegea, kasa mkutegea, kasa ulao. Mutu na choi cha, mutu kumula mubana, mutu ulao. Kuzare munga, kakao, nga mwini ya sereke no producer, mwini ya kuna mambo mkazi ya mzale, mambo mkazi ya mkoze sezo. Mwini, mambo mtu koze. Mwini, eshirara, mwete katena kemi. Bagambe! Try! Bagenda! Bagambe! Mwine mitu vye muka kasomero kitio. Aba temu manyi mitu. Tema kukomba nga kwa wa. Toma nyi mpa. Nze nkunune ngalo zine muku emu. Ngo mwana wanu no mto. Kati nga tuna tukadi kuchitulese onono. Olo kwe kusumululo mtu mwemaga la paku paku. Ah! Uria! Kakala kusimba ulimi mu mayindago. Na inja kanzo kukunune nyingi. Njijemu na obu kakampa, babu kakamu mbulie. Ugo kote kere mpuseta. Mbuka kakamu msaja. Hey. Chomba,
omukazi otekeddwa okubeera omuyonjo ebiseera byonna kubanga omusajja bw'oba afunye nze oba ono mumanyi noono mumanyi bw'oba afunye bano otekeddwa okuba omuyonjo ekiyitiridde kubanga buli wantu osobola okwekala ng'anoonya buli wantu wabawawe kwesokoola mannyo ebiviiri bireme nze enviiri ekiyinza okunnemesa omutwe nti kati enviiri zezo kuliko extension naye singa oba nazizo zennyini nga temuli bizigu njagala nkikombe zonna zitobe zonna baakawompo konna ebintu ebyo bye mutakola mweyunirakiabasajja tebabikola tubagambaitegeredekugwaebiriyo nesibirabangako era nyenabirabira kumweweno abasajja tebabikola ebintu byemwogera omusajja tainaaaaaa bekampala mwemuli baawa kakati fe bali abedda ababaga nti omusajja awunyaka akozeeki ennaku zino mukyakatuwunyisa omuntu ova ku mikolo ng'olinga ava okunaa wenatoliko yaddaolingaova ku mukyala nolinya takisi ngaokalinaekali mulinga empuuta y'ennaku zino oli empuuta notanaana mugalo nogira kasabieti era balina okumanya nti awoowa omulenzi oyo kawunya ava ku mikolo kamamanna bwoloza enjogera yava kuki omusajja awunya kaalidde omukazi awunya tebamulidde abaganda baali bagezi basabikanga ogenda mukyalo eyo nosangayo ekintu nga kiriawokyosanga omwana omulungi ali kukubo yenosanga kinamamundenga kitaba osanga nomuntuanti kyekino katukikunyonyole abasajja muli eyo abasajja muli eyo mwaleeta bimaidi byamuawaka kimaidi kiri awo nakyo kyefubako kigalo endi musuula mu gaapu yange ajja kumpulira kakati gwenno omukazi watulaba enjalaza nti bwe mutwe mubeera oli wali plosi omazugira kino nga kyo kikubala nga kikwetega lwoseguka bwoti nekimukwatamu nze bantama natukwata bati kankulagirekwatabankulagira ku simu andingeza kukulaga kwataolinganga nti nokutta ekyenyinya anti olwo otwala ekyanagwinotwala atetutya bannange tomanyi nakumanya nti gwoyina otwala kati nze nga tontutte ngenda nze nzira n'okuzira ate mumwegendereza ebintu bino byemwagaana byemutakola abasajja byetwetwagalakyobola bwe tufuna ababikola n'obuuza n'okubuuza kati oyo ansinga kyookimanyi nti waliyo n'omusajja gwosanga yeyewanaga ninze mukazi wange oyo mulaba tewali asobola mukwatako ate nga kituufu abakazibaala ng'oli mukazi mufumbo togezangako omusajja bagambe ojja kufuna omusajja kukola ebbaawo byatakolangaobufumbo bugenze fe abasajja gyetuli nga nira okufunawe nti nenkolera kabakayita batya kalogo buuku nemmaya nti kakati leero lwa bugere nensooka mmala okugugolinga ku bugere buno emisuwa givaawa nendyokanenkumeketa obugere obwo ngaolingaganoba mubulilinga omanyi tebuliiko nayekakati mukazi wattu ogenda okuddayo ewaabalo nga tasobola bikola ngolowooza kive kutyogamba obufumbo buweddewo muko mugagga yanoba yagenda nawaca aba yakyalako weyakyala omwana n'amusabula ebirungu ala alina okwakwoyo jajjoyo mukwano gwe uganda obagulidde engulu abantu ngaffe mutulese eno ekyo tukikola kwekweka muli senga twalirwerabika buli kiseera ntino tuli bayitirivu senga tuli luddawa eraakakubule emirundi olwaliro tetukwataganye saa mukaaga nga nakasoma tuka bankwata emirundi nga bamanyi nze riya ntegera ku geti bulunaku senga baali bamanyi ntino tuli active bulungi naye nga nze mugasimwekwekaaaaa kyokka otekeddwa okuyiga omanye nti nno
eno Uganda siri mugwanga limu oyino gendo yiga abanyoro omanya babo manyenda be abagisubana ngabo funa omuntu omulumbira mutwaibu ye sibya kujanja te kakati pakati chiga ari mu mbengo muga banange olabye bage bintu tugamba ze tulabye e busoga yote liyo no motion eh it's rough sabula kugende yinzikuru Yes, socket. Can you go on not your mosquitoes as in Uganda? I'm sorry, I'm sorry. Kari mwechibako ekibakolo obibuli life mujitwala easy temunonya bizibu mukolako byangu nonyo omuntu nti obage abateso love ya mujikola mutya bakubuli nti omwala tumuteka teka bwetu tumuyigiriza kino musajja ina kola kino obigatte nebo bato tumufunya obotege omukazo mugana atategedde mugaso gwa buntu buno eh bamutaka batata batata twin towers eh abatageeta batata twin towers babri ruachi nti ekimuteke sako gwa nsonga Manya bulungi nti kudeluto ofuna omusaala bulidi buli mwezi manya nti kati ofuna kwa account ngandeeta wanu ngasembeza obakatabu wono signinga mkaka santi labu jengendo kuwa lero ngabira buli chofunye mwezi abalidi abakati je bali obo cha mwana gamba savings zange so nanzi kuwa account yange ATM yiyo ne pin ye no ndatamira banga Nga ulira obulamu tebuli wa unga Omuntu abawo na abawo Atabi abulijo ndetukola chi Fero akuba tuli busy
Nesinga twatandika dokolo bwa koji. Wali bado muri. Kwanga bantu te bamanyi bintu olana abalenzi babali ku kamera abo. Betaga kuyamba. Oli bamukozesa bisa bakazi bamukozesa. Bakazi yakozesa. Byo bona betaga kuyamba bambi. Twina yo mukwano gwa famita Shannon. Bambi mlenzi watu alabi. Abantu bali kuzi. Abakazi bagala chimu kutumanya. Kutukungumulambana. Kumulambana. Ngale kawo. Chimu ina that mentality. Muno. Wana mwe muri. Echo era. Wewe mutobe mwezi ebigambo. Ne mugamba mbo. Eh, kwa malo funa cho yagala. Ondeka. Omanyo kyo banda chifuna. Okaka sokyo banda chifuna. Bati abula mwezi kadeka techara likayo. Ne kwa sachisanga. Eh, ngende. Techa kudusa. Mamuza mungu wa maro funa choo ya gana. Tuga manya basaji ya batu kwe seza ni batu lekao. Na hiyo wabaya jajia hindi ngachara gala siche nyini. Waliwe roze za koko. Tuwale madencha babuza. I want to know buli omu rounds za sobo langa tuvude mkumbo lako. Kakati. Kwa zimu ina amanyi. Sex wise. Round is si chikulu. Chikulu. Chikulu, ndi round yesoka jokoze. Ebudemuchi. Ina kuvaa muchi. Leka no yigere ero. Osobola okwetegeka obulungi. No concentrating obwongo bwo n'obuzza wano. No twala sex sawa namba. Ntali msajja twala sex sawa namba. Ntali kumwana kwani. You cannot have me for 1 hour. Katugambye tinongombera ko otye sawa namba. Omusajja bwabanga akola bubi ebintu bye. Nedda kiike 10. Abakuluddeko. Katuve mukumulako tutandike.